balamusizaako kansula nti muli bulungi. Nkomyewo n'olugero lwa Ndibassa. Twali si Ndibassa afunye omulimu mu katale ogw'okutembeeya emmere. Ndibassa omulimu yagukola bulungi nnyo ddala era n'omukyala Nalumansi eyamuwa omulimu olw'obulungi bwe nga manyi nti ajja muleetera bakasitoma bwe kyali abantu bajjuzanga nnyo omudaala gwa Nalumansi olw'okwagala okujja kulaba kuki ku Ndibassa. Ndibassa yakola emikwano ne banne be yali atambuza nabo emmere mu katale era nekimuyamba ne bamugamba tugende tusule mu kazigo kaffe tube nga tukola ki tugabana renti osasuleko nange nsasuleko bw'atyo kale bambi naawe onokola ki okusula ku luguudo. Yava ku luguudo n'atandika okusulabwa ne banne mu buziga eyo ebbali. Lwali lumu Ndibassa yali atambuza emmere ng'alina gy'agitwala eyo mu butale mu maduuka n'asinkana omwami ne batumeregana n'amukoona. Ebintu by'omwami bye yali akutte ne biyiika n'ebya Ndibassa ne bikola ki ne biyiika. Kale n'amuyambako okukola ki okubiyoolayoola naye ate Ndibassa emmere yali ekoze ki ng'eyiise bambi yatya nnyo olw'okuba nti mukama we agenda gimusasuza. Kati n'agamba kwegamba omusajja yali mu nsobi. Ndibassa n'amugamba nzise nno simanyi kigenda kujja ssente zikola ki zigenda kusasula mmere eno. Omwami n'amugamba tugende ffenna nja kuwolereza n'emmere nja gisasula. Tunaayongereza okwo musibe bulungi.